Ku ntandikwa ya Ssabbiiti eno Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yakola enkyukakyuka mu baami b'amasaza ag'enjawulo. Essaza ly'e Ssingo libadde liramulwa Mukwenda David Nantajja ng'ono yasikiziddwa Mukwenda Deo Kagimu. Kati olunaku olwaleero Mukwenda David Nantajja awaddeyo woofiisi eri Mukwenda omuggya Deo Kagimu. Omukolo gubadde ku mbuga y'essaza ery'e Ssingo nga gukulembeddwa mu Minisita wa Kabaka owa gavumenti ez'ebitundu Joseph Kawuki. Abadde Mukwenda David Nantajja asoose kwebaza buli muntu gw'abadde akolagana naye mu bukulembeze bwe era ne yeebaza ne bannassingo olw'enkolagana ennungi gye babadde nayo. Tusaba okwebaza abo bonna abalabika n'amaaso n'abatalabika kubanga weebali. Ku lwange naddala abo bakama bange abansooka mu ofiisi eno babadde mabega wange nnyo. Ono yeeyamye okusigala nga muwulize eri Namulondo era n'ategeeza nti wakolaganira wamu n'obukulembeze obumuddidde mu bigere. Neeyama ndi mabegawo, tubadde tutambula ffenna, omanyi awabadde okusoomoozebwa, omanyi awabadde awangu. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu Mengo Joseph Kawuki mu bigambo bye asabye abaami ba Kabaka okubeera abalondoozi eri ebintu by'Obwakabaka okulaba nga tebibulankanyizibwa. Mbasamufe nnyo okulondoola ebintu ebigenda mu maaso wansi n'ebyobugagga by'Obwakabaka. Mbadde muwulira 2015 kyamazima Honorable Nankabirwa yatuwa pikipiki naye kumpi zonna zaddibwa. Ono era ategeezezza nga Ssaabasajja bw'asimye okuwa Mukwenda awummudde emmotoka. Katikkiro yantumye okoze bulungi emmotoka ya Kabaka wagikomezzaawo era nga bwe kisuubira, naye ate Ssaabasajja yasimye n'agikuwa. Mukwenda omuggya Deo Kagimu yeeyamye okukola ennyo okulaba ng'atwala essaza lino mu maaso era ne yeebaza beene okusiima n'amuwa obwami. Naye kikulu nnyo okulaba nti yalonze nze wabula mwebaza Ssaabasajja Kabaka okumpa omukisa guno. Bannassinga aboogeddeko naffe beebazizza nnyo beene olw'abaweereza be yabawadde. Okwebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okutuwa Mukwenda omuggya ate era ne twebaza emirimu emirungi egikoleddwa mukadde waffe Mukwenda David Nantajja omuwummuze. Nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okutuwa omukisa guno n'atulengera n'atuwa omukisa gw'okuweereza mu nnimiro Buganda.